showbiz kyekikunyiza okuva ku Serewet? Kati okusooka erinnya eryange pya nze Gabriel Baba Gwanga Mujje eri Yesu. Njagala wandalayininga erinnya eriyitibwa Gwanga Mujje. Kubanga bw'okola hashtag Gwanga Mujje oba oyogera nange ate oyogera ne kwani ne concert ya Chameleone. Era mbadde njiwagira nalaba ebitenti byagwa biki ne musaasira. Nakubira producer we nembasaasira nensaba Mukama amuyamba akole concert ye bulungi. So tumuwagira. Chameleone mumanyi okuva emyaka giweze twakubanga naye eri Gindi twagendanga waliko e Garden City wano waliwo pinball waliwo bipinball bibazanyanga nagendanga nembulira njiri e Makerere ku Saturday nono mutabani wange then tulyoka tuddawa le Garden City myaka 2000 oba 5 2006 da kati abayimbi abo bonna abavubuka mbamanyi Radio Wizo batabani bange tubadde wano jone tukola oluyimbo olwo ono chance nalubega abateesi basana bamanye webako era Chameleone mutabani wange mukwano gwange so mubuulire enjiri era mpe ekitiibwa bwe tusisinkana bayire Chameleone ampe ekitiibwa bonna bampe ekitiibwa Bobi Wine ampe ekitiibwa Bebe Cool ampe ekitiibwa bamanyi nti nimuweereza wa Mukama era bamanyi nti nwanyisa ekintu kino bayire we nakola n'oluyimba ne Eke Gravity gwe oluyimba lwaffe luliddabo tulina oduzaayo nakolayo oluyimba bikola bya buswavu nantalabika nga bbuca y'endiga omuntu otegeera otandika otya okulya ebisiyaga otabeerako byewamme obeerako ebiteega bijjidde embirumbye siri mu kusaaga mujja kulowooza pasita Baba oli mu kweraga naye mu kulya ebisiyaga si mwe muli obugagga bajja baggula buutu zifuuke bikekete and that is so bad and that is so sad. Chorus bisiyaga tubigobe bisodoma tubigobe tewali njawulo na misege wejjayo otya mu bantu n'ogamba nti olike baswadde eyabalule esiridde anti basodoma olwaleero tubajjiridde tuyimukire mu tubirwanyise kano ke kadde gwe bw'obeera oli musiyaga tonnefesa ndi mu kulwanyisa na bisiyaga tewabantaasa njagala mbakwate mbasse mu kataasa mbabatize bisiyaga tubigobe bisodoma tubigobe tewali njawulo na misege wejjayo otya mu bantu n'ogamba nti olike oluyimba olwo twalukola olujjukira olwo twalukubirawa simakindye ani bushing yali ani akolera ba radio ne Wizo Washington ye tuli recording ojjukira lutandika nga basiyazi bankubira essimu bagamba batya Pastor Sempa lwaki olwanyisa ebisiyaga omanyi tujja kuggalawo tujja okijjukira oluyimba lwe twalowala oludukola oyo Eke Gravity ng'atandika omutujju bwe yalukuba bwe tuyamudduwa ne kibalama nange bwe yalukuba ne bamugamba toddamu odduku baproducer b'e Kampala ne bamugamba batya toddamu oddukuba lwaki waliwo mu music industry abantu abaagala okuyimusa abataagala message erwanyisa kisiyaga oluyimba olwo tuluyina by the way njagala dufulumya at some point kole ne video yaayo oluyimba oluyina dutuma tubigobe kati era bulijjo nsanga abayimbi banaye muneegatte kuba naye mwogere era neebaza Chameleone kuba Chameleone ayina mukyala we ani Daniela balabika bulungi kitegeera so tubadde bwebafunira omuzimu obutategeera ne bafuna reconciliation ne baddiŋŋana kibadde kifaananyi kirungi naddala nga nze akulembera achampioninga amaka naye ate kakati bwe twalabye Chameleone kusooka nalaba ka video ng'azina nani yali azina nani Paraso bali awo beezina azina waluyimba kyawo ka video njagala nkagiyo mukalabe Mali bazina bega bye biki remix baluyitani bega bye biki ebyo bega remix ya luyimba la Paraso kati ffe tumanyi wano okubega obeera obega mmere kitegeera obwabagaki obega mmere naye gali omusajja ono baba no bali wano batandise okwekola baba then jo badde ndi awo twabadde ku concert eyo nekitandika okutambula ku social media
Wizo Manizo ne Jose Chameleone mu ggwanga mujje bali mu kishinga ku ggwanga mujje kirese kiso nze naye nakiraba ninga banaye okuva lwe nakiraba ku Friday nalina abasumba bannange tuli wa yerowa nga bannange what is this badde munyiivu then ate ne bangamba badde pastor si gwe gusoose kubanga babadde n'omulundi kati nze mbadde sikimanyi n'omulundi omulala ogulaba omulala era baabana amulya omanye olugambo lwe boogeza kano olwa galaxy simanya bubamulya kati guno gundi ani Chameleone ali muganda we what is this tuvudde awo baabana era beeyonge kati omanyi bw'obeera nga ekikolwa kyokoze kiri in public domain kitambudde otaddeyo ideology yo kati naffe abagichallenge nga tulina okuvaayo ate bwe tunaasirika olw'okuba twagala Chameleone omulaba ajja kuba tukubye lwaki omuntu wo bw'akola ekintu ekibi tugambye nti nno akoze ekintu ekibi olina omubulya nti nkwagala era Chameleone njagala okimanyi tukwagala music wo tumwagala concert zo tuzaagala n'ennyimba zo tuzaagala nitosobola kukola kintu kino n'olyoka ogamba nti nno simanya by the way abasiyezi babiyita bromance mwali mugiwuliddeko bakola bromance mbu omusajja n'omusajja balina ki romance ojjukira gundi ono pastor ono Masavu ono ani ono adduka ono eyabba sente z'abasumba kino mondo kimondo kyakuba essimu luli nga kirina akavubuka oba simanya kali oba yitalo oba kali awo sikamanyi kali awo yes darling yes by the way okubyogerako mpulira olusungwe yes darling mondo kiri awo kiri eno yes I want to come to see you yes you can come to Las Vegas mumanya akantu ke batambuza bateeka ensigo mu birowoozo byaffe nti omusajja asobola okwana ki musajja munne akavubuka kali awo kekozakoza yes banywa wayini awo simanya omuntu ennaku by the way nze okuva Friday mbadde oscillatinga wakati wokaaba wowe yaaye n'obusungu obungi lwaki kintu kino kikola babantu abo bantu bali baba mu kibooko bakoze musango tibali Uganda kati webale nnyo gamba bali baki oyogedde ba Luganda baki ba Luganda very well okijjeyo ekizibiti number 1 abooluganda abaganda kati ne bwoba tonna bakutandikira mu ddiini tulina empisa zaffe ng'abaganda tulina ki mayanja yeddira ki bwe mayanja tumanyi mayanja erinnya liyanye eddala mukebereka njagala mayanja kuba njagala kwogera n'omukulu w'ekika ki mu Buganda tulina buli muntu alina ekika mpozi nga mulangira mayanja mulangira si mulangira kati mayanja alina ekika olunyiriri tulina amateeka agatufuga ku bufumbo ne ku booluganda kati bw'osobya mu Buganda n'ogamba nti no wakoze ebisiyaga oba wakombye olukuŋŋaana lwa famire bwe luddako bakwata ne bakusalira omusango bakuba n'ekibooko gwe tokimanyiko nino famire bwe zikuŋŋaana usually abaddugavu bwe tukuŋŋaana wabeerawo oba okufiirwa oba kwabya lumbe oba kukola ki ku mukolo ogwo omukulembeze w'olunyiri oba omukulembeze w'ekika abeerawo ensonga ne zikwatibwako ne balyoka baloopa kati wandi bwe tufunayo aloopa naga nti banaye mukulu w'ekika banaye munoonyerezaawo ku internet erinnya gwe mutabani noonyeza erinnya lya Chameleone anjagala ddimanya manye ekika kyalimu kuba nnyina omukubiriza oyo w'ekika ki bwe bakola olukuŋŋaana baba balina okumugamba nti sebo omukulu w'ekika tukuloopera omuzzukulu wo Mayanja yakoze eki Mayanja atandise okukola emize egy'abasiyazi kyakoze akomba muganda we n'amunuuna emimwa kati era Chameleone balina omutuuza ne bamuwa kooti Chameleone bwabadde oti ayinza okugamba nino tetwabadde kusimanyi nabadde ntaddeko airtime mugitegeera
ayinza okuba yataddeko ki enjaga oba gye tuyita airtime naye ayinza okuba teyabadde akimanyi kuba engeri gy'omulaba wano gwolaba ono abaddeko airtime kangikomyewo VDM gwolaba ono yabaddeko airtime bonna yabadde ku balance ntuufu okiregera omuntu aliko airtime yekoza oyo aliko airtime otaliko airtime akimanyi then omukulembeze w'ekika kubanga kooti esooka omwana bw'akola ekintu kino tubuuza oyo mwana waani ani taata we ani maama we kati maama we ali wansi w'obukulembeze w'olujja obukulembeze w'olujja luli wansi w'olunyiriri obukulembeze w'olunyiriri luli wansi w'ekika kati tubeera n'abakulembeze ti mu kalica yaffe omwana omulenzi awasa muwala eyo gavumenti emu era by the way mbadde nsaba nnyo mwenna abalaba banange abasobola okutuukirira ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga kubanga eno yeddamula ayina ddamula mu Buganda si kyekyo yafuga Buganda ku wansi wa Kabaka lwaki akkiriza omulembe guno omulembe omutebi ogenda mu bisiyaga wakati abaana bonna Abaganda nasooka mugamba nti abaana batambula obubiina buli mamega mukijjukira batambula basimanya babayita balance nga Katikkiro lwaki osirise yogera ku kintu kino 2011 twali mu Buganda conference mu Hotel Africana wali omusajja yabakyagwe nayimusa omukono agandi banaye twogere ku bisiyaga ne bamugamba sirika tetujja byogerako era kati Buganda eri ebadde practicing silence jukita Katikkiro yatugamba musimbe mwanyi mukole ki alinganga agamba nti abasiyazi namwe musimbe eki tukole ki tituyina kusirika kino kyekiseera okwogera ne bwabeeranga abazungu of course mmanyi nti UNAIDS mbamanyi ono Winnie Byanyima mumanyi Winnie Byanyima yatambuza ebisiyaga wano mu UNAIDS jukira nti bakwasa Kabaka obukulembeze ngenda kuddawo baba mpe ekitabo kyange mpe ensawo yange wabula saagala onda eri wano eya yero eriwa saagala onda ivating kuba njagala kuwa ebitabo bw'oba oyagala obujulizi njagala muweki ebizibiti saagala olowooze ti pasita ebintu byayogera takolaki tabimanyi bwino mulina nja mukuwa yenna kati naye sooka osimbewo akati awo sookoleki sooka osimbewo mbadde mbabuulira nti Kabaka bamuyingiza mu UNAIDS era yakulembera ki okubeera representative wa UNAIDS muki mu cultural leaders n'ate UNAIDS batambuza ki ekisiyaga kati Kabaka ne Katikkiro n'abakulembeze b'ebika balina okuteekawo policy nti wadde ffe tulwanyisa siriimu naye ate ne tutambuza biki bisiyaga ekirungi tekinnaba kuvaayo naye era kyatulwanyisa nti Buganda ennaku zino ebadde yogera ku bintu bibiri bweyogera ku siriimu mukozese akapiira mwekebeze wali owulidde okwekuuma wali owulidde nga boogera ku bufumbo naye nga poliisi yaffe wantumanyi abstinence being faithful naye bali abazungu tebaagala twogere ku bufumbo tebaagala kwogera kwekuuma kati naye kyensaba nti Buganda eyogere ku bisiyaga kati kamiliyoni amaze ani gwe tulinze kubaana kwekwatira ddala bejjemu empale no sebo mbuuza abakulu b'emeze b'ebika tulinze kamiliyoni kwambula Muganda bwe naamugjamu empale tinje mujjemu natandika musiyaga ku stage tulyoke twogere no kintu kikya by the way ku nsonga eno ne Maama Fiina nange tukwatagana waliwo ebintu bwe nti eddiini yanjawo nze ne Maama Fiina tukwatagana ku nsonga eno n'abasiraamu tukwatagana mbadde neseeka muzaata jo nga tulwanira wamu waliwo muyimbi wano yagenda n'ataganya omuwala yamuwasa n'amuteeka mu nnyumba n'atasobola kukolaki nga tafumita kulindaazi mwana n'amugamba nti oninda kolaki oninda kwengera mbeere ng'omuyi muzaata n'ayimirira nange nga ndi wamu naye muwala bamuli bayire mumanyi nti abasiyazi bagenda ne bawasa abawala ate ne batabakwatako namba 2 abasiyazi bagenda ne bawasa abakazi ate ne bagazaako bayita emabega kino ekyo kikyamu nnyo no kintu ekikyamu bwe mutoogerako eggwanga ligenda nze jo nabadde wano mu Garden City nabadde ngeze ne mukyala wange nabadde mugulira kiteeteeyi for our anniversary kuba twawezezza emyaka 30 mu bufumbo 30 years nkubireko mu ngalo
nammwe abalya mu nkubireke myaka 3 myaka meka nga ndi mwesigwa ze sirina ba DJ bendeeta wange no sirina ba selector no kyonna kigaana ndi mwesigwa kati bwembeeyo nensanga abakyala nga nabo bali mu kugula ngoye ne bampita nti pasita weebale kulwanyisa bisiyaga pasita weebale butasirika naye pasita tulina omutawaana nti kiki ti ate omanyi nti enjiri ye abasajja baffe balaba pornography batandise okuyiga ebisiyaga nti abasajja baagala mu kifo ky'okutuyita mu maaso abasajja baagala tuyitawa mabega bagamba mbw abakazi ki abakazi bamala okuzaala baba tebakyalina gundi tebakyali tight bukaba bayitewa emabega banange ne bagamba pasita abaana bava mu bufumbo abaana omwana omuwala ne mutandika okulaba ng'omuwala avudde mu maka ne mubuuza nti lwaki ovudde mu maka naye nga tasobola kukubuulira kiki kikoze eki Sebo Charles Peter Mayiga osirise nnyo ng'abaganda bwe boogera ti katonga ajjula abaganda bali mukolaki tuli bukolaki tuli mukulya badange twogere mwandibadde mwakwata dda nti banayi pasita Sempa jangu wano ku BBS tukuwe programu pasita Sempa jangu ku CBS tukuwe programu pasita Sempa jangu ku kisaakaate kubanze ndi specialist ombuziza nti no ine ebizibiti kati nyina ebizibiti kubanga ati ekitabo kino kyempandiise Africa's Resistance to Homosexuality omanyi page ezirimu ekitabo kino kirimu page 362 ziri well documented with ze bayita footnotes ozitegeera buli kintu kyoyogerako nga kiriko ki bwino oziraba kitegeera Number 2 njagala omanye nti bwe nakola mu research yange wano nagenda nensisinkana nti abazungu bano baatuula e South Africa mu mwaka 2004 ne bakola programu okukyusa Uganda ne Africa bateeka batya ebisiyaga mu Africa eggwanga Africa ne nga bwe bakola Berlin Conference wagisomako gwe wegimanye Berlin Conference ekwatagana kuki kati kuba tewasoma kati olabika oli wa UPE Partition of Africa banaye mumanye ambuuza ebizibiti naye omuntu bwenjogera naye education level naye sigitegeera banaye nange tandika wanyiza okwogerawo ne munkalakata nentuyana naye nga ebintu byenjogera tobitegera nabitegeera Berlin Conference abazungu baatuula e Berlin ne basalawo okutwala Africa bagifuge ng'abazungu batulye process by process kyova olaba batusalasalamu okitegeera kati ne wano baatuula South Africa nga mwaka 2003 ne balyoka basalawo nti bagenda kuteeka ebisiyaga mu Africa bagisalamu North Africa, West Africa, Southern Africa ne East Africa ne bakola manifesto ogitegeera manifesto kitegeeza political platform ne basalawo nti tukyusa tutya mu society mu mateeka mu religion and culture bagamba nti in society we want to eliminate the fear in ourselves and integrate in society ti abasiyazi tubayingize mu kyonna educated society with raised awareness targeting of leadership and policy makers education and influence over the media ekintu kino njagala okirabe tunula wano education and influence over the media LGBT mobilized to come out. Then in human rights, advocacy human rights, mu religion, okukyusa amadini, greater awareness of LGBT, tolerance and acceptance of LGBT, change in the stand, theology, kati kwe kukyusa theology in churches to accept that LGBT are children of God. Bwolaba botandika okulaba abakulembeze b'eddiini Church of England, Church Papa Job abayogera, otandika okulaba nga batandika okuacceptinga kuba kiri ku agenda. Number 3, religious institution involved in bringing about change. Amadini gatandika okwogera ku LGBT. Then ekisembayo LGBT worship groups, amakanisa g'abasiyazi. Kati eno program bagikola ddi? Program bagikola nga 14 Valentine's Day, February 2004. Wali ozaliddwa gwe? Olina emyaka emeka? Gwe bakuzaala mwaka ki? Olabika oyinza okuba tubannaba. Kati ani yasalawo okuteeka ssente mu programu eno? By the way, mbadde njagala ani gwe bakkiriza okuteeka ssente mu programu eno? Number 1, World Bank. Number 2, Abadachi.
Number 3 mulimu UNAIDS kati mu sente ezo bwe zaatambula ne zijja e Uganda omu ku oyo eyawa obujulizi bamuyita George Owundo kubanga yalinga Georgina at that time omujjukira yagamba yampa obujulizi under Swedish government yagamba nti wansi w'ekitongole kyaffe kye bayita Queer Youth Uganda twakola program ogenda mu masomero bwe members baddeyo mu masomero high school zaabwe and spread the knowledge of homosexual rights, homosexual teaching, dating, homosexual teaching and distributing of condoms as well as anti-sex lubricant. Ne batwala bigirizi ebisumulula gundi pata ya kabina basobole okukozesanga sex. By the way abantu bano kasita basumulula ebeera permanent damage mwino kimanya kasito jamu pata permanent damage baba bafuna gundi simanya zino zinappi ze bambala kubanga oba tosobola kuggalawo olugi lwakazambi namba nzija. Then we were also encouraged to encourage more younger boys to join us. I knew that our project would not be welcome to the school, so we used underground means. Twakozesa obukodyo obwawa tebajja directly kati goli wano linganga agamba mbu bagenda kuwatenda tebagenda kola kati gwe kintu kyoyogerako tukitegeera ekisiyaga tekitambula bwekiti kitambula wansi tebakuwa receipt nga bamaze okusiyaga timaze okusiyaga kankwe simanya kola supplying of homosexual services kati abamubuuza nti pastor tuwe gundi tuwe evidence ninga evidence gyosaba togimanyi na gimanyi kubanga tewali alanga nti ndi wano ndi musiyazi njagala supply of goods and services of sodomy tender application opening of bill simanya then meeting to no ebintu biyitawa pastor kyoyagala okamba chameleone agent mu kino ekintu chameleone atambuza ekisiya agent kyeki okubanga promote exactly chameleone avuddeyo nga promoter era kyenvudde njogera wanenzija nenga chameleone oba wabadde otamidde kiyinza okuba n'ekintu kino kibaddeyo emirundi ng'esatu n'ena no opromoting ebisiyaga okomberera mugandawo otandise okuzina nabo ekyo bakiyita promotion kyeki oba agent adistributinga kati olowooza abaana badde ewange abaana ne bagamba pastor nabadde n'abaana 100 obalaba opapula buno yagala bulaga awo papula buno bonna nabadde ku ssomero jjo owulira emigadde nga njogera n'abaana abaana ne mbalaga ebifaananyi bonna ne banyiiga banyiivu ne bagamba njagala mbalage ka vidiyo kano abaana babadde banyiivu nnyo baana nga 10 nga bagamba ekintu chameleone kye yakoze atulaga bintu bikyamu naye agezaako tuyigiriza naye katukirwanyise era ne bagamba njagala bakulagako abaana bano mawe tebabadde bawagizi be no tebabadde bawagizi era abaana babadde awo nga boogera nga banyiivu nnyo ebintu byeboogerako binyiivu nnyo babadde nabo abaana baabo ne boogera nti ekintu kyakoze kimu njabawa kopi za vidiyo zino namwe mukoleki muzirabeko naye ekintu kyeba chameleone kyeyakoze nga twabadde awo nga tusabako bana ne baji pasiwe gamala olinya lya chameleone kuli mu lutalo kumalawo chameleone no nze sirwanyisa chameleone njagala ate mukimanye sirwanyisa ani kati bo beekweka eri abantu baffe ate mukimanye ekisiyaga bwe kitambula bafuna omuntu ow'amaanyi gw'otasobola kwogera naye n'otakisuubira n'alyoka akyogerera kati abasinga ne mutya okola ki omuddamu otya kiraba kikyamu ne tosobola kukola ki naye kati abagezi tetulwanyisa bantu tulwanyisa ideology bagiyitaani kati omuntu chameleone ennyimba ze tuzaagala tuzikola ki tuzaagala era atiwe ne concert ze tuzisupportinga naye kati kompyuta eyinza okuba ng'ogyetaaga naye ng'eyingiddemu envunza kati envunza yayingidde wano bagiyita ki kisiyaga kati oyinza okukozesa flash negendako virus ekitegeeza flash ogimenya no ugiteeka buteesi wali mu kompyuta nolikugamba virus search kati nze taddemu virus search naye ndaba nti ekintu kyataddemu kisiyaga era ketulina kidiriitinga delete okijjamu otya number 1 chameleone alina okuyita abantu bonna yenenye afukamire wansi ne muganda we agende bannange mwenna abaze mu concert yaffe banaye mutusaasire kintu kye twakoze kiki
kikyamu twaba no bajje ku media bakole press conference nga naffe weetuli bakulembeze b'eddiini abasiraamu n'abakulembeze bya Buganda nga weetuli bano abavubuka bafukamire beenenye bagende bano ekintu kye twakoze kikyamu. Number 2 betondera abazadde kiwulira bitundira abazadde kuba twagala kumanya nti Chameleone ali naffe kuba yayimba oluyimba luno nti abayuda tuyita nabo kiwulira bayuda tukola ki twagala tubeere nti Chameleone naye omanyi nti waliwo abantu ababeera nga bayinza okubeera nga ali naawe naye nga atali naawe kati ekintu kyeyakoze yuno kya buyuda okomberera muganda wo. So no mbadde maliriza baba programu yaffe. Number 2 eyokuŋŋaanya abakulembeze abavubuka bafukamire betonde benenye then tulyoke tubasabire batandika okwenenya bafune season. Number 3 concert za zonna eza Chameleone zirina okukeberebwa wakati tuli yabadde embalala njagala kumanya n'embalala yabikoze yabadde Luweero kati ne Luweero yabikoze kati then bw'aba agenda kuddawa mbalala kati ino okumanya abanyankole mu byagala bw'aba embalala mwagala kati namwe mwagala ebisiyaga gundi ebyo promotion no kati naye omanyi buli muntu asobola okukola ekintu naye continuous improvement ayinza okuba yafunye ekikemo nso okubeerawo nga gayi yaze n'amugaa nti bw'okayisawo ka kiisi tujja kutemayo sente bwezi atajjukira ne gundi ono ani ono mbuka yali DJ ku gundi ku Capital Shadow yatugamba nti wabeerawo abantu abajja ne babawa sente mu showbiz okubayingizaamu agenda endala. So twetaaga okubeera nga balina accountability ate omuntu bw'atabeera accountable omanyi kati ani mutera okubuuza nti ani who holds pastors accountable temutera kyogera bwe muwulira pastor yatutte kino bwe muwulira pastor yakoze ki temutera ani tebateekawo accountability ani ayina accountability y'abayimbi mwena musirize twetaaga okubeera nga omuntu ali direct naye taata wagamba ya abaana tabalinako obuzibu kubanga abantu bakulu bali above 18 tata we yani mayanja bwe yagambye era kikulaga kati omutawaana we guli kuba usually abazadde bwabeera nga tebayigiriza abaana kikyamu na kituufu era n'abaana batambulira mu kkubo ki ekyamu. Waliwo abana abazadde abagamba omwana wange sirina mutawaana kubeera malaaya kagende yeetunde sirina mutawaana kola ki no kati ate ffe kati abakulembeze tubeera batubeera obayigiriza taata alabika bimusobedde omanyi kati tasobola kuvaayo olowooza taata waave ayombese mutabani we gwekiraba kisoboka tekisoboka kati era ffe abazadde abakulembeze abasumba abakulembeze b'eddiini fe tulina okuvaayo ne twogera ti Chameleone ka number 3 Buganda Kingdom eyina okuzuukuka right now. Minister of Youth, okay? Minister of Youth, Minister of Culture, Katikkiro tulina okufuna special session ku kisiyaga etukikole sokoleke Buganda then Busoga twetaagayo police nti ffe ng'Abaganda ensonga endo tugikkiriza abakule bano aboogera ku mbaga babayita baani bano aboogera ku mbaga bakatumwa balina okukolebwamu omugu buli yenna abeere tukole mainstreaming nti ebisiyaga netubyaga otherwise batulumbye abazungu bayise mu buli kimu kyonna muzungu buli donation gyakola kati ne bwakuwa computer oba butimba kuliko section yaki ya kisiyaga mu buli kintu kyonna. Number 4 twetaaga Uganda Communication Commission, okay, that is government prime minister twetaaga speaker bano bonna beyakyalira ojjukira nti Chameleone yabakyalira tebeebozaabuza nti tebakimanyi balina okuŋŋaanya tuga nti tukoze tutya okuyamba abamusician baffe kubaga kati ba Chameleone kino kyakoze olowooza abamusician aba upcoming ki kye bagenda okukola. Chameleone bwakikola kino Mayanja bwakikola kino n'agenda mu maaso Lulinda mulaba yagenda e Rubaga n'afuuka omukatoliki Julia yagende wakayanja n'alokoka mu dogs muyinza okuba mwe mwerabira you are young Chameleone yagenda n'alokoka wakayanja then agenze wa bujingo n'amufuka koki amafuta nibona basirise tetusobola kukkiriza nti eddiini yaffe ekkiriza ki bintu bino era kati twetaaga ne gavumenti naye ebeere ng'ekola audit twetaaga ekisembayo nze mu kulaba kwange buli maka
gakole police ndi mu police fa abaana n'abazzukulu mu makago nga bw'oyingira n'osanga ekifaananyi kyaki n'osanga nti ffe tuli bankima n'osanga ekifaananyi kya titukkiriza kristu n'osanga ekyakabaka n'osanga ki kati mu buli maka twetaaga kati nakolayo bendera zino njagala zibalagako nyambo zisumulire nakola bendera zino nga nazo njagala nzibalage nti bendera zino ziraga kiki kye tulina okubeera kati ero bendera kangiyimusi eraga nti be faithful in marriage ogiraba mubeere beesigwa empeta zibeera bbiri empeta y'omukazi yino ney'omusajja kati abazungu bagenda ne bajjako diamond eno ne bagamba omusajja asobola okuwasa n'omusajja no katwetaaga okubeera nga buli maka buli kanisa eyinayo fulaaga eno etukola eno ey'okwekuuma abaana abavubuka tulina bayigiriza beekuume sinti kubeera na kondom buli kaseera baana bajja kuga nti baide twesiyaze naye twakozesezaki kondom no eno giraba eno fulaaga bagina be faithful in marriage kwekuuma kubanga okwagala kulinga ng'omukwano okirabye so mu bintu ebyo byonna tuba twetaaga ekintu ekyo tubeere nga tukola ki tukitambuza nze bukulaba kwange eno etuwadde opportunity tetubeera mumanyi nti olutalo luno lunene ono gwe nabadde njagala wiina alabika yadduse empapula zino oziraba kati ndi mukumaliriza kitabo kino eno komenti z'abaana ndi mukumaliriza kitabo kino ono yasigadde yekka enda muweddemu amasimu esi bade ebintu mbiteekemu okwo amanda mukyajinga mwetaaga ki teeka kukizi wesobola kuzina naye Chameleone oli mutabani wange n'ekintu kye wakoze kikyamu nnyo omulemi gwa taata kwe kugamba omwana bw'aba asobeza Chameleone wasobeza kintu kyokoze kibi nnyo tekiriiyo kibi nnyo onkomba muganda wo n'omukomba emimwa kyo kive mu Buganda kive mu ddiini yaffe kive mu nsi kintu ekyo ekyebisiyaga kikyamu era olina okwenenya nkuyita gwe ne muganda wo n'abalala abo bonna abakibaddemu tufune olukuŋŋaana olw'okufukamira wansi wa Mukama twenenye tujja kwegattako tubasabire bwe gubeera nga muzimu gwe gwakulinnye ne gukutwala mu kweko tujja kugugobamu bwe kibeera nga waliwo omuntu eyakuyiseeyise n'akusendasenda nti Chameleone kola kino tujja kuwa visa oba ojja kuyita omanyi kati abazungu bw'okola ekintu kino bakuwa visa bakubira obugalo tulina okuganze nze nange neyambulula obutuuzi bw'abazungu nabweyambulula kuba bwaliki bali bateekamu tisobola kwogera ku bisiyaga Chameleone kolera eggulu n'abantu bo n'ekisembayo ne bw'obeera nti okera kola concert yawajaddako mbalala n'ab'embalala tebaagala bisiyaga kati teweekozaakoza ekintu kyewakoze kikyamu walabika waliwo ka virus akayingidde mu system tulina okukajjamu tukadiriitinge okadiriitinga nakwenenya ofukamire ku magulu wenenye oli musajja wetonde tukusapootinga nze nange nze ggwanga mujje eri Yesu naawe ekidduula kyo bakituumaani ggwanga mujje kati tetusobola kukozesa ggwanga mujje eri ebisiyaga it cannot be God forbid yamaawe kigambo ky'olunyankula ekibi ennyo kigambo ki ng'onyiize nnyo jangu wano wabuli kikigambo ki nyenya kibi nnyo kyaba kijunzire Chameleone ekyo kijunzire tujja kubireeta mbarara ne Kampala katukubuure ekintu ekiveemu no mu Luzungu bagiyita indecent bakiyita acts against public morality mu Luzungu bakiyita acts against the order of nature mu Luzungu bakiyita incest okutabagana ne muganda kimenya amateeka ga Mukama kati kusabire Mukama kitange tusabira Chameleone Mukama kitange tusabira n'abaana abalabye programu eno Mukama obajjeko amaanyi ag'ekisiyaga agabayingiddemu Mukama obajjemu eyenjire ekisiyaga eyayingiddemu Mukama kitange tusindika fire eri omuzimu ogw'ekisiyaga ogulumba eggwanga lyaffe
Mukama tusindika fire omuzimu ogwo guyingira mu bayimbi oguyingira mu bakulembeze abyobufuzi oguyita wonna tusindika fire era omuzimu ogwo gw'ekisiyaga era ntugamba Mukama Kitange abaana baffe basumulule batandike okulimusa ettendo batandike okwebaza Mukama batandike okutambula mu bufumbo nga tubasanyukiramu mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleti. Amina.